Manyi buli munnayuganda wenna gy'oli otegedde ku makya g'olunaku olwaleero okitegedde nti bakadde baffe byonna bye bapanga bino byonna bye batuteeka bye batuziba amaaso mbu balwanyisa buli bwanguzi. Simanyi Amongo akwatibbwa, simanyi asangiddwa n'ebisawo by'essente n'ebirala biki biki. Njagala nkubulire munnayuganda, munnansi wa Uganda yonna gy'oli, bakadde baffe okuyita mu bbalamu bateekateeka kukwata buyinza mulundi mulala oluvannyuma lw'emyaka 40. Oluvannyuma lw'okulaba nga batuteze byonna tuganya okuva ku mulamwa. Twagala kulaba ku buyinza nga bukyuka mirembe. Twagala buyinza bwe twerondedde nga bannansi ba Uganda. Twagala abakulembeze be tuwulira era be tulowooza nti bagenda tukulembera bulungi n'otukulaakulanyiza ensi yaffe n'otufaako nga bannansi ba Uganda. Bingi be bakoze, njagala nkubulire muganda wange. Bingi bayise mu kutiisatiisa, mu kugulirira, mu kuwamba, mu kusiba, abamu baganda baffe okufa. Bingi batukoze amateeka ge baleese okunyigiriza bannansi ba Uganda. Ayambadde enkofiira eriko NUP ne bamukwata, obukofiira babakutta, abantu ne babavunaana obutujju n'obuyeekera. Ayambadde t-shirt ya His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ne bamukwata, ayambadde t-shirt ya NUP ne bamukwata. Drone ziwambye abantu, bannayuganda basibiddwa, bannayuganda bafudde. Bingi bikoleddwa muganda wange, bingi babitukoze. Bakute sente baziwadde ba buloga, bakute sente baziwadde ba YouTuber, bakute sente bazitadde buli weteetaagisa, simanyi ba ghetto structure n'ebirala bingi. Ne tulemerako nga bannansi ba Uganda, ne tubanja obwenkanya, ne tubanja obuwanguzi bwaffe, ne tubanja okulaba ku buyinza bwe tuweerodedde mu mirembe. Olwaleero bugenza okukya ebigambo ebitambula. Minisita Balamu byayogera nti bali mu transition. Minisita olwaleero ku mawulire g'essaawa 3 ku CBS bagambye nti Minisita Balamu awandise ku mukutu gwe n'agamba nti ekirooto eky'okuvuganya ku bwa pulezidenti finally kisaanyiziddwawo. Muwulidde abadde sipiika wa Paalamenti byayogedde nti akkiriza byonna bye baagala. Njagala nkubulye munnayuganda byonna babadde babikola era byonna babikola kutujja ku mulamwa nga bannansi ba Uganda gwe tuliko okubanja byabaka mu buwanguzi bwaffe, okubanja obwenkanya nga bannansi ba Uganda, okukyusa obuyinza mu mirembe. Bakadde baffe abafuze emyaka 40 mwabakwata emmundu oluvannyuma lw'emyaka 40 temufunyeemu kyakuyiga. Bakadde baffe mwabafugira ku mudumu gw'emmundu. Bajjajja baffe, jjajja wange azaala taata wange ne mumufugira ku mudumu gw'emmundu, nange omuzzukulu mumufugidde ku mudumu gw'emmundu, naye n'abaana bange. Bakadde baffe twagala bategeeze eno generation temukyasobola gifugira ku mudumu gwa mmundu. Minisita Balamu eno generation temukyasobola gitegeerera. Twagala buvunaanyizibwa bwaffe nga bannansi ba Uganda. Twagala kulaba ku buyinza bwe twolondedde nga bannansi ba Uganda. Twagala okulaba ku buyinza nga bukyuka mirembe. Twagala okulaba obuweereza bwa gavumenti nga butugasa ffenna. Ebyo byonna bye mukola Balamu temuli bakatonda. Temugenda kusiba ku bannansi ba Uganda obukulembeze bwe tutaagala. Enkola ey'okufugibwa obumbula tetukyagikkiriza nga bannansi ba Uganda. Ate ffe tetugenda kulwanagana nammwe Balamu. Bakadde baffe bali mu buyinza, ffe tetugenda kulwanagana nammwe, tetugenda kwesigagana nammwe, tetugenda kuyombagana nammwe, tetugenda kukubakasukira mayinja, tetugenda kwekalakaasa ne bwe munaakola biki. Tugenda kulemera ku bino okutuusa Uganda bwenefuna obuyinza nga tuyise mu mateeka agalagibwa nga bannansi ba Uganda era agali mu constitution ya Uganda. Nkukakasa Balamu minisita, nammwe n'abakadde baffe byonna mubikole. Musobola mutya okulwanyisa obuli bw'enguzi nga ne bataata baffe ne bajjajja baffe bababanja miliyoni mwabawamu nnusu 7, waliwo abasinga okulya enguzi. Ebizimbe ebizimbibwa mu Kampala byonna bizimbibwa ku ssente zaani? Mwalimu banoonyerezaako. Omugagga n'azimba ku mwala n'atwala ettaka ly'ekisaawe, ettaka ly'omu Kampala lyonna balitutte, poloti z'omu Kampala zonna bazitutte. Ssente ezo ezizimba ebizimbe zaani bazijjawa? Era tukkiriza nti ssente za wa musolo ne muzimba ebizimbe ate bannansi ne mubagamba nti buli kaluumu ka miliyoni 5, miliyoni 6, miliyoni 8. Ani asinga okulya enguzi mmwe ng'abantu mmwe? Bakadde baffe twagala bakakasa, teri agenda kuva mu mbeera, teri agenda kwekyanga, teri agenda kasuka manya, teri agenda kubawa chance kumuteekako bulabe. Ne tugenda kusigala nga tuyimiridde nga bannansi ba Uganda. NNC yaffe
zi diversion zonna tetujja zigenderako. Mwe mumanyi Anita Monge oba mwafuna obutakanya naye oba mwakola bikisimanyi oba ayagala kwesimba kwa president oba ayagala kubajja mu buyinza, mwe mumanyi ebyo byammwe. Ne mukimanye naffe bannansi ba Uganda tuli beeteefuteefu okukwata obuyinza nga tuyita mu His Excellency Kyagulanyi Ssentamu ate nga tuli mu mateeka. Ekyo tukikolerera, tugenda kiyimirirako, tugenda kiremezaamu, tugenda kyogerako, tugenda kisabira Katonda ate tugenda kituukako okutuusa nga Kyagulanyi Ssentamu afuuse pulezidenti wa Uganda. Byonna bye mwagala okukola oba muyita mu palamenti oba muyita mu mungu oba muyita mu ki, ffe tuyimiridde ku mateeka Constitution ya Uganda gekkiriza nga tubanja obwenkanya, tubanja obuwanguzi bwaffe, tubanja obuyinza okudda mu mikono gy'abantu. Obuyinza obw'okutufugira ku mmundu ebyo tebikyakola. Emyaka 4 ne mutabaawo na njawulo. Abaana bammwe n'abazzukulu bammwe balyogera ki? Nga mwagenda mu nsiko ne mulwana emyaka 5 bakati baffe ne babawagira ne mutabaawo na njawulo. Ne mutatuwa chance bannansi ba Uganda nitwerondera obuyinza abakulembeze be twagala. Sente y'omusolo neeyiika nti mutegeka akalulu. Biliyoni ne biliyoni ezakayiika wano ne mukola effujjo mu kalulu. Mutega akalulu kaaki? Nga mukimanyi nti nebivaamu temusobola bikkiriza. Ani abasinga okulya enguzi? Okukwata amongo singa akulira akakiiko k'ebyokulonda ye yakwatibwa dda. Sente y'omusolo neeyiika mbw ategeka akalulu konna ne mukadibaga. Ani avunaanyizibwa ku buvuyo obwali mu kalulu? Ani avunaanyizibwa ku bantu abaafa? Ani avunaanyizibwa ku bantu abaakubibwa amasasi ewa Muwanga Kivumbi? Ani avunaanyizibwa ku drone eziwambya abantu mu kalulu? Ani avunaanyizibwa ku bantu abakubiddwa amasasi tiyagasa emiggo mu kalulu? Bakadde baffe ne mutabaawo na njawulo. Ebyali mu nsiko bye mukola na kaakano tetusobola kubikkiriza. Temutosobola tuzza mabega. Tetukyasobola kuzza kigere kyonna mabega. Tugenda mu maaso ate nga tuli mu mateeka ate nga tetwekwese. Tuli bannansi ba Uganda, tubanja mugabo gwaffe nga bannansi ba Uganda. Twagala bakulembeze be twerondedde. Mwana wa mama video mpamvu gitambuze era giwuliriza ogimaleko era yimirira nga munnansi wa Uganda. Ensi yaffe tulina omugabo kyenkanyi, Babbalamu, Bakasolo, simanyi Bakabanda n'abalala n'abo abakwata mundu. Bassebo ne bannyabo ensi tuginako omugabo nga mwe muginako omugabo. Naffe tubanja mugabo gwaffe. Mwe emyaka 40 mubanja ki? Tubagambye nti ne bakadde baffe ne batata baffe bababanja mu miliyoni mwabawaamu 7. Bantu mwani abasinga obubi. Mututega simanyi amonge, simanyi tumusanze n'ensawo za sente. Asobola okuba n'ezo sente nga temumanyi. Mwe mutufuula bawewe mulowooza mukyasobola otuteeka mu mbeera gye mwafugiramu bakadde baffe. Mwana wa mama njogedde bingi nenjagala obubaka buno obutamuze bubatuukeko. Tugenda kulemerako kutuusa nga tufunye obwetwaze nga bannansi ba Uganda ng'obuyinza buze mu mikono gy'abantu ate tugenda kituukako nga Kyagulanyi Ssentamu ye pulezidenti wa Uganda era nga NUP yekutta obuyinza. Ekyo tujja kituukako mwana wa mama lemezaamu, saba Katonda yimirira ku lw'ensi yo.